I want to welcome you to our service this morning. Njagala okubaaniriza mu service yaffe amakya leero. Thank you so much for tuning in today. Weebale nnyo okutega okubeera naffe. Wherever you are, wonna wooli. I believe that God is right by your side. Nzikiriza Mukama ali awo wennyini wooli. Oh, glory to God. Amen. I'm so thankful to God for these dedicated young people leading us in worship. Neebaza nnyo Katonda olw'abavubuka bano abeewaddeyo tukulembera mu kusinza. And wherever you are, just clap your hands for them. Buli gy'oli yonna abakubireko mu ngalo ez'amaanyi. Oh, hallelujah. Amen. Glory to God. Amen. Now I want us to take a brief moment to share the word of God. Njagala tutwaleyo akaseera akatonotono okugabana ekigambo kya Katonda. And then we shall continue in prayer. N'oluvannyuma tweyongere mu kusaba. I'm so glad that God has kept us alive. Neebaza nnyo Katonda atukumye nga tuli balamu. It doesn't matter how your week has been. Si nsonga wiiki yeebadde etya. I believe that greater things are ahead of us. Nzikiriza nti ebintu ebisinga obulungi biri mu maaso And the gaffe. source of my confidence Era ensibuko y'obwesige is the bwange word of God. kye kigambo kya Katonda. Oh, glory to God. Amen. Now, Friday we had a Zoom service. Olwokutaano twalina service ku Zoom. It was our first Zoom service and we've gotten already good reports about it. Thank Yes. you if you participated in the Friday Zoom service. Ye service yaffe eya Zoom eyasooka naye amawulire galaga nti yali nnungi nnyo era twebaza Katonda olwa buli muntu eyali ekitundu ku yo. And I know that it has been recorded, and I'm sure that soon, if not yet already, it's going to be downloaded on our YouTube Era nkimanyi channel. nti yali erikodingibwa era mu kiseera kitono weeba nga tennaba teekebwayo egenda kubanga eteekebwayo ku YouTube yaffe. Amen. Amen. Thank you so much for praying for this ministry and for financially supporting this work. Weebale nnyo osabira obuweereza buno n'okuwagira mu ngeri y'ebyenfuna. I know that things may be challenging, Nkimanyi ebintu biyinza okuba but bisoomooza God is not on a lockdown. naye Katonda tasibiddwa. And as long as we maintain the promises of God and practice them, conditions will not hinder God's plan for us. Era bwe tusigala nga tukumya ebisuubizo bya Katonda nga tubitambuliramu embeera tegenda tuziyiza. And okay, if you are not on the Zoom service, Bw'oba nga tewali ku Zoom, please make sure that you go on our YouTube channel and watch. genda ku YouTube channel yaffe olabe engeri service eyo gye yalimu. And also from Friday, for the following 7 days, I felt led. Era okuva ku Lwokutaano n'ennaku omusanvu eziddako nawulira nga nnuŋŋamizibwa. I mean, from last Friday, Okuva ku Lwokutaano oluyise that at midnight, nti ku ssaawa let 6 us stop whatever we are doing and be in the presence of God. tukomye buli kye tukola kyonna tubeere mu kubeera kwa Katonda. If you are an early sleeper, Bw'oba nga oweebaka mangu stop your sleep at midnight. otulooto tukomye ku ssaawa Wake 6 up at midnight, zuukuka ku ssaawa go to 6 your prayer closet. ogende w'osabira. We are focusing on God to give us divine assistance. Tutunuulidde Katonda otuyamba mu ngeri And y'obwakatonda. at such a time as this, when things are not as usual in the whole world, Era mu biro nga bino ng'ebintu mu nsi yonna si birungi, divine assistance is available for us. obuyambi bwa Katonda we buli ku lwaffe. And we can only tap into that when we practice His presence all the time. Era ekyo tukifuna nga tuli mu kubeerawo kwe buli kiseera kyonna. So 5 more days at midnight, stop all that you are doing and be in the presence of God. Kati ennaku 5 ezibulayo ku ssaawa 6 komya byokola byonna obeere mu kubeerawo We kwa are Katonda. praying for each other. Tusabirangana, We are praying for our children. tusabira abaana We are baffe, praying for the work of our hands. tusabira emirimu gy'engalo We are zaffe. praying for both individual and corporate kingdom assignment in our generation. Tusabira emirimu gyaffe egy'abasekinomu n'egyawamu egy'obwakatonda. And so it doesn't matter how long you stay in the presence of God after midnight. Si nsonga omala bbanga ki mu kubeerawo kwa Katonda okuva ku ssaawa 6 That is ez'ekiro. between you and your loving Father. Ekyo kiri wakati wo ne Katonda It could be wakwagala. 10 minutes, 15 minutes, 2 hours, it doesn't matter. Ziyinza okubeera ssaawa dakiika 15 3 oba ssaawa zonna. And the thing is, once you tap into the presence of God, Ensonga enkulu eri nti bw'omala n'oyingira mu kubeerawo you kwa will not Katonda want to get out of it. tojja kwagala But kufulumayo. at midnight for the next 5 Ku days, ssaawa 6 ez'ekiro ennaku 5 let us eziddako maintain that practice tusigale nga tukyakikola in Jesus' mu name. linnya lya Yesu. Amen. Amen. Now, last time I was talking about what can we do to increase our passion for God. Omulundi ogwasembayo twali twogera ku ki kye tusobola okukola okwongera ku bwagazi bwaffe eri Katonda. Life itself is very challenging. Obulamu bulimu ebisoomooza bingi. Things can happen and they can become cooling effects to your passion for God. Ebintu bingi nnyo bisobola okukubaako ne bitataaganya okwagala kwo eri And Katonda. the thing is, life is very fragile. Era ensonga enkulu eri nti obulamu
obulamu bulinga kyatika. bulinga kyatika. Omusajja omukyala abadde ow'amaanyi, A man or woman who is very strong, when they are short of oxygen for just a few minutes, omukka bwe guba gwako daakika ntono nnyo they become like vegetables. bafuuka ng'emboga. We need God. Twetaaga You Katonda. need God. I need God. Weetaaga Katonda, neetaaga Katonda. Life is very fragile. Obulamu bulinga ekyatika. So handle your life with prayer. Kati obulamu bwo bukwasaganye na kusaba. Things can happen anytime you can take a negative turn in your life. Ebintu bisobola okubaawo ekiseera kyonna n'okola okukyuka okubi ennyo mu bulamu bwo. But God can maintain our lives. Naye Katonda y'akuuma obulamu And bwaffe. that's why I believe Y'ensonga lwaki that nzikiriza regardless of what has happened or is happening or will happen, nti si nsonga ekyaliwo oba ekibaawo oba ekiribaawo, let us maintain our fire for God. tusigale ng'omuliro gwaffe tugukuumidde mu Katonda. I was telling you last time Nali mbagamba bulungi that obudde passion is what separates failures and those that succeed in life. nti okwagala kye kyawula abaalemererwa n'abawangula mu bulamu. Nothing in the whole world has ever been accomplished Teri kintu kyonna mu nsi ekyamalirizibwa without total dedication, without passion for it. awatali kweweerayo ddala oba bwagazi eri ekintu ekyo. Someone made this statement that I think I quoted last time, Waliwo omuntu eyayogera ekigambo kino kye nayogerako omulundi oguwedde, that passion and persistence nti okwagala n'okulemerako will make an average person superior. kireetera omuntu omuyabayaba okufuuka asukkulumye. But when you are passionless and you are not persistent in what you are doing, Naye bw'oba nga tolina bwagazi era nga tolemerako ku kyokola, that lack can make a superior person become average. Now the choice is yours. ekyo kireetera omuntu abadde ow'ettutumu okufuuka omuyabayaba gw'olina ossalawo. Romans chapter 12 verse 11 verse 12. Abaluumi 12 Verse 11. olunyiri lwe Do 11, not grow slack in your zeal. tolagajjaliranga oba togayaaliranga Be kwagala kwo. fervent in spirit. Beera w'amaanyi mu mwoyo, Serve the Lord. weereza Mukama. Don't grow slack in zeal. Tolagajjalira oba tosikattira mu kwagala. Now when the Bible tells us that don't grow slack in zeal, it means there's a possibility of growing slack in zeal for God. Bayibuli bwe tugamba nti tetugayaalirira kwagala kwaffe, kitegeeza nti waliwo osobola okugayaalira okwagala kwo mu When Katonda. the Bible says that be fervent in spirit, there's a possibility of being lukewarm in the spirit. Bayibuli bw'egamba nti mubeere banyinyitivu mu mwoyo, kitegeeza nti osobola okulagajjalira omwoyo wo n'owola. When the Bible says that serve the Lord, Bayibuli bw'egamba nti weereza it Katonda, means that there's a possibility of turning your back against God in your service. kitegeeza kisoboka gwe okukyuka n'olekerawo okuweereza Katonda. Verse 12 says, rejoice in hope. Yobu agamba nti sanyukira mu ssuubi. Verse 12, rejoice in hope. Olw'ekkumi lugamba nti sanyukira Endure in affliction, era ogumiikirize mu bibonoobono, persevere in prayer. ogumire mu ssaala. Oh, praise the name of the Lord. Amen. Now the word to be fervent means to boil with hate. Ekigambo kino fervent kitegeeza okutokota n'ebbugumu. John 2:17 talks about Jesus this way. Yokaana 2:17 ayogera ku Yesu He bw'ati was eaten up with passion for God. nti yali amaliddwawo okwagala kwa Katonda. Acts 18:25 talks about Apollos this way. Bikola by'Abatume 18:25 kyogera ku Apollos. Apollos was fervent in spirit. Apollos yali mumalirivu nnyo mu mwoyo. Can that be spoken about your life? Ekyo kisobola okwogerwa ku bulamu bwo. Well, it's not about what people see of you, but you know the condition of your heart and the level of your relationship with God. Ekikulu si ekyo bantu kye bakwogerako, naye ggwe omanye enkolagana yo ne Katonda n'engeri gye weewaddeyo gy'ali. Oh, praise the name of the Lord. Amen. Now today I want to talk about two ways Olwaleero njagala kwogera ku makubo abiri, of how we can increase our passion for God. engeri gye tuyinza okwongeramu obwagazi bwaffe eri I do Katonda. not know who you are, Simanyi but I gwani, know myself. naye nze ne mmanyi. Sometimes busyness can creep in and lessen our time of prayer and the word of God. Ebiseera ebimu obwa bize buyinza okujja ne bukendeeza ku biseera byaffe ebya Katonda. It is possible to know better
but you fail to do better. kisoboka okuba ng'omanyi bingi naye ate n'olemererwa okukola bingi. And this is what I believe. Kino kye nzikiriza. If most of us could only practice 50% of what we know of God, we would be very far. Singa abasinga ku ffe tuteeka mu nkola 5 ku 10 bye tumanyi ku Katonda twalibadde tuli bulungi nnyo. But sometimes knowing better does not translate into being better. Naye ebiseera ebisinga okumanya ebingi tekitegeeza nti ojja kukola bingi. And so today I want to talk about the issue of reading and meditating on the Word of God. Olwaleero kanjogere ku kusoma n'ofumiitiriza ku kigambo kya Katonda. 1 Timothy chapter 5 verse 15. Timoseewo ekisooka ensula ya 5:15. It says that be diligent in these matters, Kigamba nti beera mwesimbu mu nsonga zino. give yourself wholly to them, Weeweereyo ddala gye ziri. so that everyone may see your progress. Nti buli muntu yenna alabe okukula kwo. A life of progress is God's will for us. Obulamu obukula kwe kwagala kwa Katonda gye tuli. When you progress spiritually, Bw'okula mu mwoyo it is going to be translated into your physical life. kigenda kulabisibwa mu bulamu bwo obuliwo. So Paul is advising this young minister, Kati Pawulo awa amagezi be omuweereza diligent in these matters. beera mwesimbu mu nsonga Now the zino. previous verse, Paul is warning Timothy, telling him, don't neglect your spiritual gift. Olunyiriri olw'emabega awo Pawulo akuutira Timoseewo nti tolagajjaliranga kirabo kyo kya You mwoyo. have a gift. Olina ekirabo Don't neglect your gift. tokiragajjalira. And so when you live a life that is passionless for the Word of God, your gift is going to rust. Era bw'obeera mu bulamu obutakyayagala Katonda ekirabo kyo kigenda kutalagga. Oh, praise the name of the Lord. Amen. Now I was telling you, I think it was on the Zoom service. Nali mbagamba nsubira ku saavisi eya Zoom As we are pursuing God for divine assistance, nga tunoonya Katonda okuyambibwa mu ngeri y'obwa God's Katonda. provision that come our way Obugabirizi bwa Katonda obujja gye tuli do not depend on human reasoning. tebwesigama ku magezi ga buntu. When we are controlled with human thinking only, we are going to limit God and we are going to exclude God in the equation of our lives. Bw'ofugibwa ebirowoozo eby'obuntu ogenda kukugira Katonda era ogenda kumuteeka bweru w'ebintu byo. Now God works in strange ways. Katonda akola mu ngeri ezitali za bulijjo. God works in unexpected ways. Katonda akola mu ngeri ze tutasuubira. I can give you testimony over testimony of how God has opened doors for me and provided for me. Nsobola okuwa obujulizi bungi nnyo ku ngeri Katonda gy'ankoleddemu n'anzigulira amakubo. When there is obedience, God will always show up unexpectedly. Owabeerawo obugonvu Katonda alabika nga tomusuubira na And God mumusuubira. is working, Era engeri enkola ya it's Katonda. always exciting Enkola ya Katonda bulijjo yeewuunyisa. when God has worked. Katonda bw'akola. Though it can be extremely uncomfortable the way God moves in our lives. Newankubadde olumu tekyebeereka ngeri Katonda gy'akolamu mu bulamu bwaffe. We are talking about one of the major prophets in the Bible by the name of Elijah. Twogera ku nabbi omu ku basinga amaanyi mu Bayibuli ayitibwa Eriya. When there was a drought in the land, Bwe waabeerawo ekyeya mu God nsi, used unclean birds to feed a prophet. Katonda yakozesa ebinyonyi ebitali birongoofu okuliisa nabbi. Ravens. Namuŋŋoona. Think about that. Kirowoozeeko. You're praying to God Osaba to Katonda provide for your needs, agabirire ebyetaago and does byo. not use your uncle, N'atakwesa it does kojjaawo. not use your president, N'atakwesa it does not pulezidenti use your spouse, n'atakwesa but God mwagalwawo. uses birds. Naye Katonda n'akozesa ebinyonyi. So the thing here is, it's not the channel that matters the most, but him that uses those channels that matter the most. Kati wano ekikulu omukutu si kyekikulu naye oyo nannyini mukutu y'asinga obukulu. Oh, praise the name of the Lord. Amen. And when that brook began to dry, Akagga bwe kaatandika the okukaliba word of the Lord came to Elijah ekigambo kya Katonda ne and kijja told eri Eriya. him, go, I have commanded a widow to feed you. Ne kimugamba genda ndagidde namwandu okuliisa. Now in those days, widows were the poorest among the poor. Mu nnaku ezo bannamwandu baabeeranga baavu nnyo mu baavu. Why didn't God tell Elijah, go to that businessman or woman, he's going to feed you? Lwaki Katonda teyagamba Eriya nti genda ow'omusuubizi gundi ne gundi oba naggagga ajja kukuliisa? God uses extraordinary ways to feed those and to support those that obey his word. Katonda akozesa amakubo agatali ga bulijjo okuliisa n'okulabirira abo abamugondera. And how did Elijah enjoy provision in a time of drought? Eriya afuna atya obugabirizi mu ngeri y'ekyeya? It was the word of God that came, that he heard, Kyali kigambo kya Katonda ekyajja kye and then yawulira he obeyed. I n'akigondera. mentioned to you Era nakugamba that hearing the word of God nti okuwulira ekigambo kya Katonda and obeying the word of God n'okugondera ekigambo kya are the Katonda two keys that will make anyone succeed
anywhere. bisumuluzo bibiri ebigenda okuleetera omuntu yenna okuwangula wonna waali. Oh, praise the name of the Lord. Amen. So I want us now to concentrate on the issue of reading and meditating on the Word of God. kati sira tugenda kulissa ku kusoma n'okufumiitiriza ku kigambo kya Matthew Katonda. 4:4 says, man shall not live by bread alone, Matayo 4:4 agamba nti omuntu taabenga mulamu lwa mmere but by yokka, every word that proceeds from the mouth of God. naye olwa buli kigambo kyonna ekiva mu kamwa ka But Katonda. this word, every word Ekigambo kino buli that kigambo proceeds, it talks about something that comes continuously. kyogera ku kintu eky'omuddiringanwa. So don't depend on yesterday's word. Teweesigama ku kigambo kya jjo, Depend always on the current word of God. weesigame ku kigambo kya Katonda ekyaleero. Elijah survived because he had God speak and he practiced the word of God. Eriya yali mulamu kubanga yawulira Katonda ng'ayogera era ekigambo n'akiteeka mu nkola. We shall also talk about the issue of meditation. Tujja kwogera ne ku kufumiitiriza. Meditation means Okufumiitiriza kitegeeza contemplation. okukubaganya ebirowoozo. It means reflection. It means remembering. Kitegeeza okujjukira n'okulaba. It is to engage in a mental exercise. Kwe kweteeka mu exercise ey'ebirowoozo. When it comes to kingdom principles, Bwe kituuka ku nnonezo bwa it's not Katonda, only about the heart. si bya mutima gwokka. Your mind is very, very important to your progress in faith. Ebirowoozo byo bikulu nnyo w'oba onookula mu mwoyo. Oh, praise God. Amen. In the book of Luke chapter 24, Luka 24 from verse 32, you know the story of the two disciples olugero mulumanyi olw'abayigiriza ababiri who felt helpless and hopeless. abaawulira nga tebalina ssuubi ne buyambi bwonna. Jesus had died. Yesu yali afudde, 3 days had gone by ennaku 3 nga and they had ziyiseewo not seen him resurrected as he had told them. nga tebannaba kumulaba ng'azuukidde nga bwe yali abagambye. And so one day in the evening they had to walk 7 miles Lunaku lumu akawungeezi ne batambula mayiro 7 from Jerusalem to a place called Emmaus. okuva e Yerusaalemi okugenda e Mawusi, On their way, nga bali ku kkubo sunk in their faith, nga bannyikidde mu kukkiriza kwabwe. Jesus showed up. Yesu n'alabika. And the question to them was, what are you talking about? Ekibuuzo kye yababuuza kyali nti mwogera ku ki? They asked him a question that, are you the only stranger who does not know what has happened to a man called Ne Jesus? bamubuuza nti gwe oli waawo otamanyi ebyatuuse ku Yesu? And you know how he rebuked them? N'abakayukira. Oh, you foolish ones, slow of heart. Mmwe basirusiru mmwe abalwawo okutegeera. The thing that I believe that hurts God the most Ebintu bye nzikiriza ebisinga okuluma Katonda is when we know scriptures but we fail to trust in him. kwe kubanga ebyawandiikibwa tubimanyi naye ne tuteesiga Katonda. It's when we know what he wants us to believe but we choose to believe the circumstances. Nga tumanyi ki kyayagala tukkirize naye ate ne tukkiriza embeera. So he called them foolish ones. Yabayita abasirusiru. But now listen to verse 32. Wuliriza 32. When the disciples walked with Jesus on the road, Abayigiriza bwe batambula ne Yesu ku they kkubo, felt their heart burn within them ne bawulira emitima gyabwe nga gibumbujja munda as he mu bo. talked with them and has opened scriptures to them. Bwe yeeyongera okwogera nabo n'okubikula ebyawandiikibwa nabo. I pray that this will be your experience from today. Nsaba nti kino kibeere mugabo gwo That okuva leero. whenever you open the word of God, Nti buli w'obikula ekigambo kya that you will Katonda feel your heart burning. owulire omutima gwo nga gubumbujja. That you will hear God open the scriptures into your spirit for your progress in Owulire life. Katonda ng'abikula ebyawandiikibwa mu mwoyo wo mu linnya lya Yesu. Now, many of us underestimate the power of scriptures. Bangi ku ffe tunyoomoola amaanyi But let me ag'ebyawandiikibwa. tell you what happened so many centuries ago. Naye kankubulire ekyaliwo ebyasa bingi nnyo ebiyise. The printing press was invented in 1440. Amawulire gano ag'okuwandiika mu mpapula gaatandikibwa mu 1944. The machines that print. Ebyuma ebikuba empapula. Common people had no access to the Bible the way we know it in their local languages. Abantu ba bulijjo baali tebalina Bayibuli mu nnimi zaabwe enzaaliranwa. The Bible was written in Latin, Bayibuli yawandiikibwa mu Latini. and the Catholic Church Era Abakatuliki did not want the common people to read the Bible, tebaayagala muntu wa bulijjo kusoma Bayibuli. and they had a teaching that it's only the bishops and the scholars who are able to understand
the scriptures. era nga balina enjigiriza nti babishopu n'abawandiisi bokka be balina okuba nga bafuna bayibuli okugisoma. And so many centuries ago, most people were illiterate. Era ebyasa bingi nnyo ebiyisa abantu abasinga nga They tebaasoma could not read. nga tebasobola And kusoma certainly they could not read Latin. nga tebasobola na kusoma lulatini, And people were very poor to even purchase printed books. ng'abantu baavu nnyo tebasobola na kugula bitabo And biwandiikiddwa, Bibles were not on sale in any place, anywhere. ne bayibuli nga tolina w'oyinza gigula. And even if someone had money, Newankubadde ng'omuntu yalina nobody ssente, could buy the Bible anywhere. nga tolina w'oyinza kugula bayibuli. But by God's grace, Naye olw'ekisa kya the Katonda, printing press were invented, ebyuma ebikuba empapula ne the bifulumizibwa, Bible was translated, bayibuli n'ekyusibwa ennimi. and since that time, the world has never been the same. Okuva mu budde obwo ensi tesigala nga kye kimu. Oh, praise God. Amen. Now today, Kati leero we have the Bible in our hands. tulina bayibuli mu ngalo zaffe. What a gift. Ekirabo nga kirungi nnyo ekyo. We can read the Bible in our own languages. Tusobola osoma bayibuli mu nnimi zaffe enzaalirama. If you have a telephone, a smartphone, Bw'oba olina essimu eya a smart tablet, oba you're tablet, walking with your Bible everywhere. bayibuli otambula nayo buli Now, gy'olaga. this wonderful privilege comes with responsibility. Naye guno omukisa gujja na buvunaanyizibwa. Many times we refer to the early church, Ebiseera bingi nnyo twogera ku kanisa how eyasooka, powerful they were, engeri gye baali ab'amaanyi, how influential they became by the power of God, engeri gye baali ab'ettutumu olw'amaanyi ga how the Katonda, Bible refers to them that they had turned the whole world upside down. engeri bayibuli gye boogerako nti baakyusa ensi. But I want you to remember, Naye njagala they ojjukire, never had a complete Bible the way we do. tebaalina bayibuli nnamba nga ffe gye tulina. Think about that. If Kirowoozeeko, scripture is the foundation of our faith, ebyawandiikibwa ebiba nga gwe musingi I gw'okukkiriza kwaffe. personally believe that there is greater potential in the church of today than there was in the early church. Nze nzikiriza nti waliwo obusobozi bw'amaanyi nnyo mu kanisa eno ey'oluvannyuma okusinga kanisa eyasooka. I believe that you have greater access to the kingdom resources than the early church. Era nzikiriza nti tulina omwagaanya ofuna ebikozesebwa eby'eggulu okusinga kanisa eyasooka. But again, the difference Era enjawulo is on the level of passion. enjawulo eri awo mu bwagazi. The early church was so passionate for God. Ekkanisa esooka yalina obwagazi bungi nnyo eri They are Katonda. willing to be imprisoned, to be stoned, to die because of what they believed. Baali bamalirivu okusibibwa, okukubibwa amayinja olw'ekyo kye bakkiriza. And unless God helps us that our zeal for the word of God increases, we are going to be a hopeless generation. Era okuggyako nga Katonda atuyambye obwagazi bwaffe gyali ne bweyongera, tugenda kuba mulembe ogutalina ssuubi lyonna. Now, most of the most powerful preachers in the past, Ababuulizi abasinga ab'amaanyi abaayita they loved the Bible. baayagala nnyo bayibuli. They loved reading the Bible and practicing the Bible. Baayagala nnyo okusoma bayibuli n'ogiteeka mu nkola. I was reading about a man called Lawes Bowles. Nabadde nsoma ku musajja ayitibwa Lawes Bowles. He lived between 1874 and 1946. Yali yabeera mulamu wakati wa 1844 ne 1800. He read 1 Timothy, 2 Timothy, and Titus every week. Yasoma Timoseewo ekisooka, Timoseewo ekyokubiri ne Tito buli wiiki yonna. Every week would read Timothy and Titus. Buli wiiki yonna yasomanga Timoseewo ne Tito. Another great revival is called Robert Taylor. Omu ku baleeta okuziba obujja ayitibwa Robert Taylor. He read the New Testament every month. Yasomanga endagaano empya buli mwezi n'agimalako. Every month. Buli mwezi. There was another man called Gus Nicholas. Waliwo omusajja omulala ayitibwa Gus Nicholas. When he was growing up, they had no electricity. Bwe yali akula tebaalina masannyalaze. So he would always lie on his stomach and read scriptures in front of a fireplace. Kati bulijjo yeebakanga ku lubuto lwe n'asoma ebyawandiikibwa awo ku kyoto eky'omuliro. But because the light was so dim, it began to affect his eyes. Olw'okubanga ekitangaala kyabeeranga kitono ne kikosa amaaso ge. But every day, Naye buli he would lunaku lie on his stomach and begin to read the Bible. yeebakanga ku lubuto lwe n'asoma bayibuli. Many times he would get his hand and close one of the eyes and read with one eye Ebiseera ebimu ng'akwata ekibatu kye n'abika ku liiso erimu n'asomesa to limu make one eye rest, okuwummuzaako and then eddala. he would do the other, he would rest the other eye and use the other eye
to read scriptures. n'amala n'akyusaamu n'aziba eddala liriwuumuleko n'akozesa eddala And when okusoma. you read the history of these men, Era bw'osoma ebyafaayo what they by'abasajja bano did in their lives is still influencing the bye world. baakola mu bulamu bwabwe bikyakoma ku nsi paka kati. The Bible says that scripture cannot be broken. bayibuli egamba nti ebyawandiikibwa tebiyinza kumenyebwa. My prayer is that God will bring us back to the love of scriptures. Essaala yange eri nti Katonda atukomyewo mu bwagazi I obw'ebyawandiikibwa. pray that God will give us a revelation to know Nsaba nti Mukama atuwe that okubikkulirwa Jesus Christ is the word itself. okumanya nti Yesu Kristo kye kigambo kyene. So the way you treat the written word is the same way you treat Jesus, the very Son of God. Nti engeri gy'oyisamu ebyawandiikibwa y'engeri gy'oyisamu Yesu Kristo omwana wa So if you're Katonda. neglecting reading scriptures Kati woba olagajjalira okusoma and ebyawandiikibwa practicing scriptures, n'okukola that ebyawandiikibwa, means that you are neglecting Jesus, the very Son of God. ekyo kitegeeza olagajjalidde Yesu Kristo omwana wa Katonda John mwennyini. says that in the beginning there was the Word. Yokaana agamba nti mu ntandikwa waaliwo The ekigambo. Word was with God. Ekigambo kyali ne The Katonda. Word became flesh and came and dwelt among us. Ekigambo ne kyambala omubiri ne kijja ne kibeera mu So I ffe. want to pray that God will help you to treat the written Word the same way you treat Jesus Kati Christ. njagala Katonda, nkusabira Katonda atuyambe ekigambo kya Katonda okisseemu ekitiibwa nga bw'ossaamu Yesu Oh, Kristo. praise the name of the Lord. Amen. Listen to Joshua chapter 1 verse 8 to verse 9. Yoswa ensuula esooka olunyiriri olw'omunaana n'olw'omwenda. We pray for success. Tusaba obuwanguzi. And I'm praying for your success. Era nsaba obuwanguzi I'm bubujje. praying for your prosperity. Nsaba okulaakulane. But God has given us the method to succeed and to prosper in every generation. Naye Katonda atuwadde enkola ey'okuwangula n'okuyitamu mu bulamu buno buli Joshua mulembe chapter gwonna. 1 verse 8. Yoswa ensuula esooka olunyiriri In this lwa book of the law mu kitabo kino shall eky'amateeka not depart from your mouth, kiremenga okuva mu kamwako, but you shall meditate upon it day and night, naye onookifumiitirizangako emisana n'ekiro, that you may observe to do all that is written in it. weekuumenga okukola buli ekintu kyonna ekikirimu, And then you shall make your way prosperous, olwo olyoke osobose ekkubo ly'okubeerera and you shall okukulaakulana have good success. era okulaakulane Now, how bulungi. many of you want to prosper in this pandemic season? Bameka ku mmwe abaagala okukulaakulana How many of you want your children, your relatives to succeed regardless of what is going on in the whole world? bameka ku mmwe abaagala abaana bammwe oba ab'eŋŋanda zammwe bayitemu Now, this bawangule? is the method to succeed in any generation, in any circumstance. Eno y'enkola ey'okuwangula mu mbeera yonna na buli mu ngeri Oh, yonna. glory to God. Amen. Listen to the Amplified Version. Wuliriza Amplified Version. This book of the law Kino ekitabo shall eky'amateeka not depart from your mouth, tekiivenga mu kamwako, but you shall read it and meditate on it day and night, naye onookisomanga era n'okifumiitirizaamu emisana n'ekiro, so that you may be careful olwo obeerenga to do mwegendereza everything in accordance with what is written in it. okukolanga buli kintu kyonna ekikiwandiikiddwamu, And then you will make your way prosperous olwo olyoke ekkubo lyo libeere ery'okukulaakulana and you'll be successful. era oiwangule. When we want to succeed Bwe twagala obuwanguzi and to prosper in N'okulaakulana. any area of our mu lives, ngeri yonna ey'obulamu bwaffe, it is going to take more than kneeling down and praying and fasting. kitwetaaza ekisingako ku kufukamira wansi n'okusaba I've had so many n'okusiba. people come telling me, Lord, Pastor, lay your hand upon me. I want to prosper in this endeavor. Mpulidde abantu bangi nnyo bajja gye ne baŋŋamba musumba nsabira njagala kulaakulana mu kintu kino. Prayer alone Yes. is a tiny equation for your success. Esaala yokka kitundu kitono nnyo ku kibalo The eky'okulaakulana. foundation of effective praying Omusingi ogw'essaala is knowing the word, teguli kwe kumanya ekigambo practicing the word. n'okukola ekigambo. The New Living Translation says this: Living Translation egamba bw'eti: study this book of instruction continuously. ekitabo kino eky'ebiragiro kisomenga bulijjo, Meditate on it day and night, kifumiintirizengamu emisana so n'ekiro, you will be sure to obey everything written in it. era obeere mukakafu okugondera buli ekyakiwandiikibwamu. Only then will you prosper and succeed in all that you do. Olwo lw'onoosobola okukulaakulana n'okuwangula buli mu kyokola kyonna. Oh, praise God. Amen. Listen to the scriptures about meditation. Wuliriza ebyawandiikibwa bino I've okufumiitiriza. told you that meditation Naggambye nti has to ofumiitiriza do with contemplation, reflection, and remembering. kukwata ku kulowooza, okulabira ewala n'okujjukira.
It is a mental exercise. Mulimu gwa bwongo. Genesis 24 verse 63. Lubereberye 24 It talks about Isaac ayogera ku Isaka when he was single bwe yali akyali and was believing God for a wife. ng'akkiriza Katonda olw'omukyala. The servant had gone 500 miles to see if he could get Isaac a wife. Omuddu we ng'agenze mayiro 5 okulaba oba asobola okufunira mukama we Isaka omukyala. Listen, verse 63. Wuliriza 63. He went out in the field one evening to meditate. N'afuluma n'agenda mu nnimiro okufumiitiriza. To meditate. Okufumiitiriza. And as he looked up, Era bwe yatunula he waggulu saw camels approaching. n'alaba eŋŋamiya nga zituuka. Rebecca was being brought into his lap. Rebeka ng'aleetebwa gy'ali. But what was Isaac doing? Isaka yali akola. Isaac was by himself. Isaac was meditating. Isaka yali yekka ng'afumiitiriza. When God tells us meditate upon this word day and night, Katonda bw'atugamba nti ekigambo kino kifumiitirizengako emisana he cannot n'ekiro. ask of us what he knows we can't do. Tasobola tusaba kukola kye tutasobola God kukola. knows. Katonda amanyi. We spend the whole day thinking about things, Tumala olunaku lulamba nga tulowooza ku bintu ku nsonga z'obulamu. imagining things about ourselves and about our families. Nga tufumiitiriza ebintu ku bulamu bwaffe ne ku famire yaffe. No one can say, I'm thinking about nothing, Teri muntu agamba nti nze sirina kye unless if ndowoozaako you are dead. okuggyako ng'oli mufu. But what God is saying here, that in all of your thoughts Mu birowoozo byo about your byonna future, ku by'omu maaso about your byo, finances, ku byenfuna byo, about the virus, ku virus, make sure that you think the way God thinks about it. fuba okulaba nti okirowoozaako engeri Katonda Isaiah gy'akirowoozaako. 26 and verse 3. Isaaya 26 You will keep in perfect peace. onoobeeranga mu mirembe egituukiridde. You will keep in perfect peace those whose minds are steadfast because they trust in you. Anaakuumiranga mu mirembe egituukiridde abo bonna endowooza zaabwe ezinywedde era nga ziri ku So ye. when you are being challenged, Bw'oba when ng'osoomozebwa your mind is stayed on him, ng'endowooza ye eri ku ye, regardless of the storms around you, he will keep you in perfect peace. si nsonga ki ekikwetoolodde ajja kukukuuma mu mirembe egituukiridde. Glory to God. Amen. Philippians chapter 4 verse 8. Abafiripi 4:8. Finally, brethren, Abooluganda ekyenkomeredde, whatever is true, buli kyonna eky'amazima, whatever is noble, buli kyonna ekikulu, whatever is right, buli kyonna nga kituufu, whatever is pure, buli kintu kyonna ekituukiridde, whatever is lovely, buli kintu kyonna ekyagalibwa, whatever is admirable, buli kintu kyonna ekyegombebwa, if anything is excellent or praiseworthy, waba ekintu kyonna ekituukiridde era ekisaanidde think okutenderezebwa, about such things. lowoozanga ku bintu bino, Think about such things. lowoozanga ku ebyo. I want to give you a common example, then we are going to pray. Njagala kuwa ekyokulabirako tulyoke tusabe. In the book of Mark chapter 5, Makko ensula ya 5, you know that story from verse 25. mumanyi olunyiriro okuva ku lunyiriro lwa There was a 25. woman who had an issue of blood for 12 years. Waaliwo omukyala yalina ekikulukuto ky'omusaayi okumala emyaka But listen to verse 27. 22. Wuliriza. When she heard reports about Jesus, Bwe yawulira ebikwata ku Yesu, she came behind him in a crowd n'amuva emabega mu kibiina, and touched his garment. n'akoma ku kyambalo kye. Verse 26, Abiri mu 28. 28. For she 28. thought, Kubanga yalowooza if I just touch his clothing, nti singa nkwata ku kyambalo kye I'll get well. nja kuwona. She thought. Yalowooza. She heard someone preach about what Christ could do for her. Yawulira ayogera ku Yesu ky'asobola omukolera. The Bible said that she thought. Bayibuli egamba nti Another version says n'alowooza. she kept telling herself enzivunula endala egamba nti yasigala nga yeegamba that if I can touch the garment of Jesus Christ, nti singa nkoma ku kyambalo I kya will Yesu be healed. ngenda So it kuwonyezebwa. wasn't only hearing a message of healing, Kati tekwali kuwulira bubaka bwa kuwona she kwokka, engaged her thoughts. naye ebirowoozo bye byalimu mu kintu ekyo. Then she kept telling herself. N'asigala nga yeegamba. Now, whatever dominates your mind, Buli kyonna ekifuga ebirowoozo bye, your life will follow. obulamu bwo bwe bujja okufaanana. When she heard Bwe a yawulira message of hope, obubaka she bw'essuubi, began to contemplate about that message. n'atandika okufumiitiriza ku bubaka obwo. She began to speak to herself about what she believed. N'atandika okwogera gy'ali ye mwennyini ku ekyo kye yakkiriza. And at the end of that story, Era omanyi olugero her lweliko, miracle is still changing
the world. ekyamagero kye kikyakyusa ensi paka kati. I want to encourage you as I finish. Njagala okuzzaamu amaanyi nga bwe mmaliriza. If you want to maintain your passion for Jesus, bw'oba oyagala okukuuma okwagala kwo okwa Yesu, read the word. soma ekigambo, Think about the word. lowooza ku kigambo. When you read about a promise of healing, bw'osoma ku kisuubizo ky'okuwonezebwa, read it loud. kisome ng'okyatula. Faith comes by hearing. Okukkiriza kujja lwa kuwulira. So when you find a promise about healing, Bw'osanga ekisuubizo eky'okuwonyezebwa, hear yourself read that by his stripes I was healed. weewulire ng'okyatula nti olw'emiggo gye mpona. When you read about the promise of deliverance, Bw'osinkana ekisuubizo eky'okusimululwa, read it loud. kisome A promise about prosperity, ekyokulaakulana. hear yourself read that promise. Weewulire ng'okisoma ekisuubizo. My God Katonda wa delights in the prosperity of his servants. asanyukira mu kulaakulana okw'abaweereza be. Speak life. Yogera obulamu. Death and life, the Bible says in the book of Proverbs, are in the power of the tongue. Okufa n'obulamu mu engero zitugamba nti biri ku lulimi. This woman wasn't speaking about her death. Omukyala ono yali tayogera ku kufa kwe, She was speaking about health. yali ayogera bulamu. If I can touch him, Singa I'll be made amukomako well. ngenda She kuwonyezebwa. spoke that until it came to pass. Yakyogera okutuusa lwe kyabaawo. Joel 3:10 says this, Yoweeri 3:10 agamba, let the weak say, I am strong. omunafu agambe nti ndi w'amaanyi. So if you're sick right now, Bw'oba oli mulwadde before even we kakano, pray, tell yourself, I am strong. nga sinnaba nakusabira weegambe nti ndi w'amaanyi, I am healed. mpona. When you're facing a financial challenge, Bw'oba oyita mu kusoomozebwa tell kw'ebyenfuna, yourself, I am prospering. weegambe nti nkulaakulana. When you feel loneliness in your life, Bw'owulira ng'olekeddwawo, tell yourself, I'm not lonely. weegambe sirekeddwawo. I have the company of all the angels in heaven. Ndina bamalayika abaneetoolodde bonna ab'eggulu. When you feel like you are bound and stuck in an area or an addiction, Bw'oba owulira ng'osibiddwa omuze gwonna, tell yourself, I'm not bound to this addiction. weegambe nti sisibiddwa muze guno, Because I know the truth of the word of God. kubanga mmanyi amazima g'ekigambo I kya am free. Katonda. Ndi wa ddembe. Use your mouth to declare your healing, your prosperity, and your freedom. Kozesa akamwa ko okulangira okuwonako, eddembe n'okulaakulana. Even God himself, Ne Katonda he mwene calls things that are not as though they are. yayita ebintu ebitali ng'ebiriwo. Oh, praise the name of the Lord. Amen. If you're having a business, Bw'oba olina bizinesi, speak life into it. yogera obulamu mu bizinesi eyo. No customers, Tolina bakasitoma, speak customers into your business. yogera bakasitoma mu bizinesi yo. It doesn't matter what is going on in the negative in your life. Si nsonga ki ekigenda mu bulamu bwo. Meditation means Okufumiitiriza you kitegeeza think olowooza and you speak. era n'oyogera. This woman thought Omukyala ono and yalowooza she spoke. era n'ayogera, And before the end of the day, ng'olunaku her teruna kugwako, story had changed. olugero lwe nga lukyuse. Oh, praise the name of the Lord. Amen. Put your hands in your chest. I want us to pray right now. Teeka emikono gyo mu kifuba tusabe, Because I believe that the word of God is alive. kubanga nzikiriza nti ekigambo kya Katonda kiramu. The word of God is quick. Ekigambo kya Katonda kyangu, It is sharper than any two-edged sword. kyogi okusinga ekitala eky'obwogi It is obubiri, a discerner of thoughts and the mind. kyawula ebirowoozo. And today I pray that the word of God will separate you from pain. Era olwaliro nsaba nti ekigambo kya Katonda kikwawule ku bulumi. Let the word of God separate you from poverty. Leka ekigambo kya Katonda kikwawule ku bwavu. Let God's word separate you from fear. Ekigambo kya Katonda kikwawule ku kutya. Let God's word separate you from curses. Ekigambo kya Katonda kikwawule ku bikolimo. Or may the word of God separate you from any kind of disadvantage in your life. Ekigambo kya Katonda kikwawule ku kulemererwa kwonna mu bulamu. May the word of God separate you from any kind of addiction in your life. Ekigambo kya Katonda kikwawule ku muze gwonna mu bulamu. In the mighty name of Mu linnya lya Jesus. Yesu ery'amaanyi. Father God, I glorify your name. Kitange ngulumiza erinnya I lyo. magnify you, my King. Kutendereza kabaka For Lord, wange. there is no one like you. Kubanga teri alinga ggwe. There is no one like you, Tewali Jesus. alinga ggwe May Yesu. you touch everyone under the sound of my voice Koma ku today. buli muntu yenna awulira eddoboozi lyange In the leero. mighty name of Mu linnya Jesus. lya Yesu In the ery'amaanyi. mighty name of linnya lya Jesus. Yesu Father ery'amaanyi. God, I believe what is written in the book of Psalms 1. Kitange nzikiriza ekiri mu Zabbuli esooka. Psalms 1. Let me quote that psalm for you Zabbuli esooka kangikusomere as you pray. nga tusaba. Blessed is the one
who does not step with the wicked wa mukisa oyo atatambula na babi or stand in the way that sinners take newankubadde ayimirira mu kkubo ery'aboonoonyi or sit in the company of mockers, oba okutuula awamu n'abo abasekerera but whose delight is in the law of the Lord, naye yeenyumiririza mu kigambo kya Katonda and who meditates in his law day and night. era afumiitiriza mu kigambo kye emisana n'ekiro. That person is like a tree planted by the rivers of water, Omuntu oyo alinga omuti ogusimbiddwa ku mabbali ag'amazzi which amate yields its fruit in season and whose leaf does not wither. ogubala ebibala mu biseera ebigere era amakoola gaagwo tegawotoka, And whatsoever they do, it shall prosper. na buli kyakola kinaakulaakulana. Father, I commit everyone in this service today Kitange mpaayo buli muntu yenna ali mu saavisi eno that they will leero commit to reading the word and meditating the word and practicing the word. nti baneewaayo okusoma okukola n'okufumiitiriza mu kigambo. And I declare over everyone in this service, Almighty God, Era nangira ku buli muntu yenna ekitundu ku that saavisi they eno are like trees planted by the streams of water. nti balinga omuti ogusimbiddwa ku mabbali ag'amazzi Even in the ag'omugga. middle of this pandemic, ne mu masekati ga nawokeero even in the n'obulwadde, middle of slow business, ne mu masekati aga bizinesi nga even in the tezitambula, middle of a time when the borders are not free for people to mu travel, masekati ng'ensalo ziggaddwa abantu tebatambula nga even when baddembe. some people have lost their jobs, newankubadde bangi tebalina mirimu, they have lost their supporters. tebakyalina May bawagizi. everyone in this service, Almighty God, Nsabira buli muntu yenna mu saavisi eno yield fruit in this particular season. babale ebibala mu sizoni eno, And may whatever they do prosper, my Father. era buli kye bakola kikulaakulane In the mighty name of mu Jesus. linnya lya Yesu Come, ery'amaanyi. Holy Spirit. Jangu omwoyo omutukuvu Burn in the hearts of your people oyo obumbujje mu mitima as they gy'abantu read the Bible. nga basome Let ekigambo, them get understanding and revelation. leka bafune okutegeera n'okubikkulirwa. I declare a fruitful week ahead of your people, O God. nangirira wiiki ey'okubala ebibala mu maaso go In the mighty name of mu Jesus. linnya lya Yesu May ery'amaanyi. you prosper. Okulaakulane, May you succeed. owangule, May your family never lack this week. famire yeremu okubulwa ekintu kyonna wiiki May eno. the God of Elijah that fed him supernaturally feed you supernaturally. Katonda eyaliisa Eriya mu ngeri y'obwakatonda akuliise mu ngeri In the y'obwakatonda mighty name of mu linnya lya Jesus. Yesu ery'amaanyi. Lord, we bless your name. Kitaffe erinnya lyo tuliwo omukisa, Lord, we magnify you, God. tukugulumizaayi Mukama. We can say that we are confident Tusobola twatula nti tuli bavumu, that you are going to do much more than what you've asked ogenda for. kukola n'okusinga bwe tukusabye In the mighty name of mu Jesus. linnya lya Yesu ery'amaanyi. Amen. Amiina. Now, before we close, Nga linaba kuggalawo, I know that if God has blessed us, nkimanyi Katonda waba akuwadde omukisa, God wants us to be a blessing to his work. ayagala tubeere mu kiseera ekigambo kye. And so I want to pray over your offerings. Njagala kusabira I ekiweebwayo, want to pray over your tithe. njagala kusabira ekimu. And as long as we are faithful practicing the word, bw'onoosigala ng'oli mwesigwa ng'okola ekigambo, God will not and cannot fail us. Katonda tajja tulekerera yadde otulemesa. Praise God. Amen. Father God, I thank you for everyone in this service. Kitange nkwebaza olwa buli muntu yenna mu saavisi eno. I know that you've blessed your people the previous week. Nkimanyi nti abantu bo bawadde omukisa wiiki And ewedde, so I pray for everyone who is determined to financially bless your work. era nsabira buli muntu yenna amaliridde okuteeka essente mu kigambo kye. Bless their offerings. W'omukisa ebiweebwayo Bless byabwe, their tithes. w'omukisa ebimu eby'ekkumi, Bless the work of their hands. w'omukisa emirimu gy'engalo zaabwe, In Jesus' name we mu linnya pray. lya Yesu Kristo. Amen. Amen. Well, God bless you so much. Kama akwenye Please omukisa. get in touch with our treasurers or get in touch with us. Osobola okukubira treasurer waffe, osobola otukubirako. I believe that the word of God Nzikiriza nti ekigambo kya will Katonda always exceed your expectations of God. bulijjo kigenda kusukkuluma ku ebyo When you by'osuubira. read it, Bw'okisoma meditate upon it, and n'okifumiitirizaamu practice it. n'okikola. God bless you so much Kama akwenye omukisa and have a great week. mu linnya lya Yesu, beera ne wiiki ennungi. Amen. Amiina.